gwe mulimba nzaawo navaawo. Ashiba. Ani gwe mugamba mwene sawa ya mitwalo 5. Shiba ya mitwalo 5 bono yokulamuza itabitege onyo bamuserasera munenga zezo. Oyino tambulira mu kirasi. Mulindeko. Kyaika nze musiru kumwe. Ntamanyi sawa bei yazo. Nze nyamba kati tunulire no sawa neno kati munganzijako eno nyamba leno. Gwe kiba sicho mpamu sente nga bwe nagamba naye eyo sigitwala. Kubanze kusaaze nyamba soko tunulire gye nyamba de neyo gye yagala okuba. Bashirabo kiganya. Sina gye nkitwala amazima gaba mazima. Tubanze sambala buntu bwa layisi. Shiba ani kwetogana sawa eyo. Togana sawa kuba kati kino ntaddemu obudde buwanvu. Omusajja sente zataddemu nyingi. Neze sente zataddemu agenda akatunde ampe sente kubanze yo sawa si. Ate sawa zote zifunika. N'okuginonya obunoonya agifunika. Maze n'otuuka. Wabula Shiba. Oli wabbula mukwano. Polisi oli oti. Ndi bulungi gw'oli ota. Priscilla. Oli otya? Ndi bulungi muli mutabase. Je tuli bulungi. Polisi awambulako. Kati Bulijjo mwemanyi. twemanyi. Ate ne sawa yo yiyo. Sawa ye. Otegeera bulungi. Sawa no yajimpa. Asirika nakunyonyola bulungi nga tukuwa sawa eyo. Nti sawa yali ya girlfriend wa. Brian nakusasula. Mulindeko mbuuze. Ono mwamuleetera sawa y'ebbeeyi nze mundeetera kalayisi. Anti yeyo. Yeno. Muli baddembe okumpa ebyange. Leeta. Mukwane sawa yajimpa yono yalina gisaba sigwe. Atogana. Naye Priscilla kakana. Priscilla kana obyaye muyaye. Twagenda wabeera tetwamusingana. Twaje tukulunya twaddayo watugamba watuyingiza wali birthday ngate woli. Ngate tolabikako. Kakana Priscilla awe sawa ya Shiba. Mpa Priscilla tana na sheria tukolete. Nyabo weeyambule. Jimuwe. Mwe sawa ye. Sasa sema kimaze kumira. Kati kulabo otokana bra leta. Twala atwale mweno ne kano kalungi kasita yesibyemu ko Priscilla techogana. Ebitali bibyo. Wabula muwonye ya Shiba tena mbeera naye singa secho badde sesema sawa. Tulanga ebitegera nenga tebitegera. Twala ne kano kalungi. Teri kintu kirumanga kutonera ne bakujjako. Ya bireeta twaddayo nataliyo. Kwata. Ate genda tambula toninda kwata. Tetugenda fena. Kwata naze nawe. Ne botaninda we gali. Damu nonoonya. Owulidde? Era nakunoonya n'ombula. Era wesiri wasagasi. Shibo mkwano gwa mpe. Bajja bazunga. Kati tudda ku ki? Tuyingire toyina mu kasente. Nakugambye ki? Kati osanyuse oyina. Nakugambye ki ngambye sina sente. Olina. Sisobola gana nga sina. Shiba tabera nkonga tayira. Abulugana mukama feye bazibwe. Amina. Ekyamazima mukulikeyo ku church. Tuvuddeyo nawe kulikayo. Mvuddeyo. Ekyamazima njagadde tuyimirireko wano. Tubeeko kye twogerako. Kusinzira musumba kyabuulidde ekigambo. Musumba abulidde ku kwagala. Ffenna bannange ekyamazima olwaleero nkirebe tetulina kwagala. Abulugane tetulina kwagala ffenna nga bwe tuli wano. Akambuuza ekibuuzo anaamanyi gye mbeera. Simanyiyo. Tewali. Nange simanyizi koma kubalaba ku kyaki weebuuzaako mukama yeebazibwe ne bikomaawo. Naye ate nga musumba wabadde abuli akatiriza nnyo tulina kwagalana kuyambagana mu buli kimu. Naye olaba musumba kituufu ayogedde ku kyokwagala. Naye tulina abantu betuwa okwagala n'omwagala n'omutima gwo gwonna. Naye takuddiza kye kimu gwe ate kyokola ky'omwagala. Abantu baatumalamu amaanyi. Toggwamu maanyi. Gwe bw'obanga olina gw'oyagadde n'akuyiwa tolekera okwagala. Kubanga gy'onookoma okwagala ojja kufuna omuntu akwagala nga gwe nawe bw'omwagala. Bwe tusoma mu kitabo wano Yokaana 3:16 etulagira okwagala Katonda kwe yali naffe gye tuli. Nti Katonda bw'ati bwe yayagala ensi n'okoyo n'awaayo omwana we omu atya bw'ati era okukwali kuki kwagala. Kati naffe tulina okwagala tuteekawo okwagala okweri mu bikwano gyaffe bannyinaffe bwe tutyo. Naye ate Blaza musumba abulidde kwagala tugaanye. Ne Blaza ogenda ne wesiga omuntu n'ojja n'omubulirako ku kyama kyongolooza mukwano gwo naye ate naakuli ogenda owuli ate nga sisita omulala akyogera kye buba bamugambye. Kati omuntu akula ekintu bwe kityo ate okwo tekuba kwagala.
olwo luba lufuuse lugambo. Byo bino biki byoyamba? Mama n'olugoye lwange. Obalagirako bwereere? Nedda mama. Kati gwe weewaayo ng'olaba? Nedda mama. Kati ayambadde bino n'ayisa obukunya era asinga. Kati lwaki oyitira ddala obukunya? Mama naawe eno design gwe togiraba? Naawe otandise okwambalira ddala nga gino emisege gyako. Nedda mama nze siri musege. Bw'oba otandise okwambala engoye ezirimu ebituli bwe biti obeera ki? Ogambako nno ekisambi singa kibadde kye naye kyonna kiriŋŋanga wooyiro. Manya weesiiga wooyiro. Nkulaba gy'olaga naye beeyitire. Hey, bajja kujja kye banaakutuusaako n'okwasaako ebiri amalala gajja kuggwa. Weeyitire nze sikuyinaako buzibu. Wabula mama nze ennaku zino siri musanyufu Mami Grace ebintu byakola. Okimanyi nti nno olunaku lwaleero aguze kasoda n'akanywera mu maaso. Kyokka ye mugambyeko ye n'atandika okunvuma mpuze nina nnyo omululu. Embwa zeeweddembe. Grace yegulidde kasoda n'akanywera mu nju yange. Mama akanyweredde mu maaso ye mugambyeko atandise kunnyombesa. Kuva ddi nga tunywera soda awakaawo? Soda aguze wammeka? Aguze kasoda kamu. Ye ne yenywera. Iye ne mugamba mpaako nannyima. Fe amazzi gaffe ag'ensuwa g'okuliddeko wano. Kati akyuse ennono ssebo aleeta ne soda awaka. Ne mama gwe omuntu asobola okunywera ekintu mu maaso ng'omulaba. Ye ssente azijjawo ezinywa soda nga nze sizirina. Mama nange simanyi. Wabula eyo akoze ensobi kuba singa asazeewo okugula soda yandiguze bubiri naawe n'akuwa. Olyose ne weereeta. Wandinywedde bisoda byo gy'obiguze. Nze toddamu kunywera nakasolya mu maaso soda. Ono omwana akulidde ku mazzi. Nati kati nze mba nkwesize ne ŋŋamba kati ono mukwano gwange mwagala mubulidde ekyama kyange ate ogenda owulira nga ate akyogedde. Okwo se kwe kwagala Bayibuli kwetugamba okwagala. Okwo kuba tekukyali kwagala. Kati nga tuvudde ku kintu ky'okwagala. Musumba alina ekigambo ekirala kyakoonyeeko. Kyabudde. Abooluganda obudde bukyagaanye. Mutuuka leeti. Ekyo nno kituufu blaza kuba ffe tuba twakoze ne practice. Kati mbuulira wakoze ejjo practice leero otuuse leeti. Oyinza okuyimira ku katuuti n'oweereza? Tosobola. Tekisoboka kuba ogenda kutuuka nga service ziwedde. Nze nkeera era buli ajja nsangawo ku church nga natuuse dda. Kuba manye emirimu egirokolebwa ku church. Naye kati wootuuka leeti oba togenda kuyingira ku katuuti kuweereza. Ensonga etutuusa leeti fe abamu tuli bafumbo. Oyina okukeera ogololera omwami okumuteekerayo breakfast ogenda okwekanga ng'obudde bukutte ate ng'olina okugenda ku church. Ensonga lwaki totuuka leeti? Sisita oli mutuufu mu kyoyogera kuba ne Bayibuli ekyogera bulungi nti abakyala mugondere babba bammwe. Si kibi ekyo naye omwami bw'omukwata bulungi n'omusaba mu buwombeefu nkimanyi tasobola kugaana. Ng'ovudde ku baana abafumbo waliyo ffe bamezza bakola ewaka. Abbosi baffe baba baagala bakomewo nga buli kimu tukimaliriza. Kyonna kituufu blaza. Oli mutuufu naawe naye mukama wo bw'omukwata bulungi nga tokalaamuse n'omusaba mu bulungi era asobola okukkiriza. Kuba bw'aba akukkiriza okujja leero era n'enkyasobola okukkiriza. Kati nga tetulandaze genda wala. Mukama nsaba bampeera omukisa. Amiina. Amiina. Kati nsaba ku Sande tukeereko. Tugende Mukama bampeera omukisa. Soda tumulaba ku Christmas ate nga n'olumu simugula. Ogwo nagwo musango kunywa soda. Nga lwaki omumunywera mu maaso nange eno n'omunywera mu mutima ku mudaala gyendi nga kyenyo lwaki otumanyiira? Otegedde otya gwe atabaddeewo. Aŋŋambye. Negwe kano gwe buli kimu okiroopa. Lekerawo okugula ebitavutavu ng'obiriira ewaffe. Sebo n'okemiringusa n'okamalawo.
Ati kabadde kange lwaki ontulugunyiza omwana okulidde ku bintu byange ondiiridde nzenna n'onkozza nga lwaki omwana wange tomuwa ku bibyo n'ogula soda n'omutuulako bwomu kwata ekkuba ogende mubiriire ewamu mama agende naye banaye nakugambye ngenda noŋŋaana leeta ebbiri naffe otugulire leeta kiwemba sizirina nga lwaki tozirina mama aba tazina ng'agenda ng'eziguze owazirabye naye banaye babanza onfudde eddole leero ogenda leero beerawo nkusangawo byebiki ebi nze njagala ogende naye saagala ogende kati nkusonyi naye okusonyiwa leeta ebbiri naffe otugulire bwemba sizirina nze nabaddemu na 10 nga lwange gwe zonyweddemu ozijjewa gwe lwaki yonywedde n'omalawo soda wange era abaluma bannange tuwe ebbiri naffe twegulire wakiri tunyweyako 10 atuwe mama aba taziina agende ogende twakuyita tufunemu ky'okubeera naawe okujjako tunyunyuu okuva lwe wajja tetukyalya nakkanyamu mugende mugula nti soda yabaluma ye lwaki ogenda n'omugulya ddala genda omugule tetugenda vaawo wano tuba muwala wa muleete kwata genda gye wamuguza omugule otuleetere ffe tunywe bunywi agenda amugule ani gw'otumiriza ate mbawe ate era ngende mbagulire kwata ogende omugule mbawe n'omuguwa ffe tugenda okunywa tetuzunge genda omuleete ng'owuwe wamukimye zinyula olubina lwogenda otugulire soda abula bannaye muntu n'obasenda tera ne bakuleetako kunakatambula ng'omutego alengera obumbi nno mange yatuzaaliramu ako gwakawunya ttaka n'omwana wange nakasoli akeesingira okasinga obuwanvu akasatiro basatira